Yes, cool proud gen media atemwatu Banauganda batandise okwekumamu ate omuliro olw'ensonga nti batandise dda okola zi placards zibana ne ziposta mbitundu ebyenjawulo nga kuliko ebigambo ebigamba nti Geno Museveni free Bobi Wine olw'ensonga nti essaawa zino Bobi Wine muwambe ewuwe ate bayongeddeyo ko n'amajje ogezaako kubanga bamutangira okufuluma yo so Banauganda batandise ate mwatu okuteeka wembeera ate n'obunkenke n'okwegugunga mu bitundu ebyenjawulo nga ekibaleetedde ekyo batandise okuwanika zibbendera nga bagamba ekintu kimu Geno Museveni free Bobi Wine. So bino tubijjukira mu mwaka gwa 2018 embeera nga bwe yatabuka abantu engeri gye batibwamu. So tulinze tulabe ki ekinaddirira ku nsonga eno naye nga buli omu atandise bagala omukulembeze w'abantu amajje gave ewuwe asobole okubanga afuna eddembe ery'okwetaaya. Si Bobi Wine yekka ate waliyo n'omukulu Dr. Kizza Besigye naye bamukise epatro ku mulyango kwennyini kw'otadde n'omukulu Erias Lukwago. Tujja kuba tukuwa mawulire agaddirira ProGen Media. Subscribinga tocherabira n'okulikinga video n'okommentinga n'endowooza yo.